Nkwanirizako gwe munange achaje kumiddeko ensi Buganda anti munange ensi Buganda kuno okwe kwaffe kabanda musoke owennabalanga akala amatendo nze kubuzaako natero nakola leero munange nga tukyali mu katabo kaffe Mbayiwa akawandiikibwa omukulu Walabye Eki Magoba era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti ekyagaza omubi anti munange ekyagaza omubi omulungi alwawo okukimanya ku lw'omukaaga kawungeezi Mbayiwa yali awo ku buliri bwe mu ggandaalo n'awulira akonkona ebweru bwe yali asitula ku mutwe bw'ati yeeyongere okwetegereza n'alaba Namusisi okuva lwe yasisinkana n'endibassa omulundi ogwasooka ebirowoozo bya Mbayiwa byatandika mpolampola okwesamba Namusisi yaddanga awo buli kiseera ng'ageraageranya obulungi bwa ndibassa n'obwa Namusisi n'alaba ng'obwandibassa busukkiridde wala nnyo mikwano gya Mbayiwa bamusekerera nga bulijjo nti omuvubuka omulungi nga ye kiki ekimukwanyisa omuwala omubi ng'oyo ye ng'abaddamu nti ekyagaza omubi abalala nga bamujerega nti tamanyi bumanya kulonda. Mbayiwa olwatunula ku Namusisi beppa ebirowoozo bye ne bimukubira mangu ekifaananyi kya ndibassa n'alabira ddala ng'ono kasasiro kw'oli yamala nagamwaniriza atyo nga tassizaayo na mwoyo nti ozze nkale ennyaniriza eyo omutali bbugumu n'akamu Namusisi teyalema kumukangamu kubanga Mbayiwa yali tamwaniriza kaatyo bukya amukwana kyokka ye yasalawo butalaga nti akoseddwa era kwe kubuuza Mbayiwa mu ddoboozi erijjudde obusaasizi nti bambi obadde otya oli mulwadde. Mbayiwa bwe yawulira eddoboozi lya Namusisi eggweweevu erijjudde ekisa emmeme ye n'emunenya olw'okulagajjalira n'okulengezza munne mu kusooka yagolokoka n'atuula nga bw'ayanjuluza emikono gye gyombi era nga bw'agamba nti ndaba kwani munnange. Namusisi olwo n'awulira nga gwe batikkudde ku mutwe ensuwa enzito ennyo n'addamu n'eggono ejjitirivu nti konze mukwano naye mazima Mbayiwa obadde ontiisizza kuba mbadde ndowooza ddala nti oba ondwaddeko. Ko Mbayiwa nti olwaki? Namusisi n'addamu nti nali nkulabyeko ng'otunula bw'otyo nga bwe nkusanze. Mbayiwa n'abaka omukono gwa Namusisi n'amusika ng'amuzza ku kitanda atuule nga bw'amugamba ng'eno bw'asekereza nti mwana gwe naawe ng'eno bw'amusunaasuna katono ku ttama mu kuzannyirira bombi ne basekamu olw'essanyu. Namusisi kwe kuwemuukiriza munne nti namusaako nno. Ko Mbayiwa nti mma naawe ate ng'ozze oyagala bulala okulamusibwa. Ko Namusisi nti mukadde obadde ogaanye okunnamusa nze kankweramusize. Yenno waali yafukamidde dda wansi aleese n'engalo atandise okulamusa n'eddoboozi erijjudde ekyejo n'eggwoowo. Mbayiwa n'amugamba nti naamu ekyejo olikikomyawa. Namusisi nga bw'akuubira ensingo mu ngeri y'okuzannyazannya n'agamba nti bannange bwe sikolera ku ggwe ekyejo ate ndikikolera kwani? Awo bombi baatulika ne baseka. Mbayiwa wuuyo nno tabase engalo za Namusisi olowooza tatandise okuzizannyisa ssebo atandise. Namusisi kwe kuwujja munne akabuuzo nti gwe atalina kyejo lwaki obwedda okutta engalo zange nga tozita? Ebyo yabyogera atuula ku kitanda. Ko Mbayiwa nti anti zimpoomera. Namusisi n'asekamu katono n'alyoka ayanukula nti maama mukadde osesa n'atayagala kuseka engalo z'omuntu zikuwoomera zitya simanyi oli musezi. Mbayiwa n'addamu nti nedda nze muli mpoomerwa buwoomerwa okubukwatamu omanyi bugonda bulungi. N'amusika n'amwesigamye ku kifuba kye. Namusisi n'atunuulira Mbayiwa mu maaso bombi emitima gyabwe ne gikubagana ng'essanyu lyokka lye bawulira teritendeka. Mbayiwa ye mwangu nti tubeerere ddala wano bwe tuti nze nnyumirwa nnyo. Ko Namusisi bw'amwesebengulako nti opapa ki tebuuzibe tusooke tunyumye ggwe.
ne banyumyamu awo. Nga wayiseewo akaseera Namusisi yatandika okugogola ekisenge kya muganzi we kye yasanga nga kiri awo Nagalaale. Obudde bwali buwungeera awo Namusisi n'aleetera munne lumondo omwokye. Lumu Mbayiwa baali banyumya ne Namusisi n'amubuulirako nga lumondo omwokye bwamuwoomera ennyo, era Namusisi bwe yamuleeta n'asaba aliise ku munne, naye teyagaana. Abaamuliisa Namusisi ne yeekaabya nti wuuwi nnyabo onnumye engalo. Kale mazima banno balumira obwereere. Mbayiwa yasekerera musekerere mu kifo ky'okumusaasira. Mpozzi kye yakola yasika musike n'amussa mu kifuba kye, ate n'addira omukono gwe ogwa kkono n'atandika okugwezesa ekyenyi kye, eno nga bw'amugamba nti wattu tonneeraliikiriranga n'akamu, nze obutakulimbamu omutima gwange waguwamba dda gwonna. Kyokka muli n'awulira akaloboozi akamunenya nti lwaki munno omulimba bw'otyo, naye n'akazibiikiriza. Olwo n'atunuulira Namusisi mu maaso. Mbayiwa bwe yalaba munne atebenkedde bw'atyo ateese nga galubigi n'obusekoseko nga bumutimbye amatama, n'awulira ng'olubuto lwonna lwokerera olw'essanyu, n'omutima gwe gwonna nga gulinga oguli mu kabiga olw'omukwano, n'okussa nga takyasobola kussa bulungi, ate nga n'omubiri gwe gwonna nga guweddemu amaanyi. Olwo n'addira emikono gya munne gyombi n'agibamba, ne beegolola bombi, nga buli lwe bamala okwegolola bassa ekikko we. N'oluvannyuma buli omu yawulira ng'atamidde okwagala munne, era baalabira awo nga buli omu agwira munne ne banywegeragana olugenderezo. Mpozzi baakusazangamu katono ne batunuuliganako nga buli omu amwenyaamu olw'essanyu n'omukwano ebyali bibabuubuukamu. Ne batandika n'olwo okuvuganya mu bigambo nti nkwagala nnyo, nze nsinga, nze. Ne baddamu buto okunywegeragana, emimwa ne gyesooza okukamala. Bwe baamala okulya ekyeggulo, Namusisi n'asaba Mbayiwa amulage ku katabo ka bbanka alabe ssente ze yaakasondawo ez'okugula entebe. Olwo Mbayiwa kwe kumanyira ddala nti waliwo eyali abbidde ku muwala ono nti aganzizzaayo omuwala omulala, ng'ayagala okumweggyako. Kyeyava addamu ne kabyo nti owange ombuuza akatabo ka bbanka ssente gw'ozinkolera. Namusisi eyali talindiridde akantu ke yali ayita akatono katyo nti kayinza okwogeza Mbayiwa ebikankana bwe bityo. Yagenda okulaba nga munne atuukidde ddala wala nnyo, ebyokuddamu byamubula. Namusisi ye yasookera ddala okuzimba mu Mbayiwa ekirowoozo ky'okugula entebe, ng'akooye okutuulanga ku kitanda kye ng'azze okumukyalira. Okukuma mu Mbayiwa omuliro, Namusisi yatoola ennusu ze 5 malamba n'agamukwasa. Mbayiwa n'ayongerako 10 n'aggulawo akawunti mu bbanka ey'okugula entebe. Mbayiwa bwe yajjukira ebyo byonna kwe kusalawo okuzikiriza oluyiira lwe yali akoleezezza, kwe kusalawo yeetondere munne. Namusisi yaddamu mangu nti mukadde obadde onsobedde. Ko Mbayiwa nti kale ebyo tubyerabire. Mbayiwa yatandika okutunuulira Namusisi enkaliriza ate nga assiza kumukumu. Munne n'amubuuza nti owange lwaki ontunuulira nga totemya? Ko Mbayiwa nti anti onsanyusa. Namusisi n'addamu nti nedda, gw'osinga okonsanyusa. Ko Mbayiwa nti nedda gwe. Luvannyuma Namusisi n'agamba Mbayiwa nti tunula nneeri. Mbayiwa n'abuuza nti olwaki? Ko Namusisi nti bambi nkwegayiridde kolanga bwe nkusabye, bwe mba nga nze nsinga okukusanyusa. Mbayiwa olw'okwagala okusanyusa munne naye n'akola nga bwe yali asabiddwa. Yali yakatunulayo akaseera mpawo we kazira, mangu ate munne n'amugamba nti kale ekyuka otunule eno. Mbayiwa bwe yakyuka yasanga Namusisi afunye ekikonde era nga bw'amugamba mu ddoboozi erijjudde okuzanyirira nti bwe nkuwa ng'ofunyako. Ko Mbayiwa nti kale. Namusisi n'akwata Mbayiwa mu ngalo. Mbayiwa n'awulira ekintu ekiringa olupapula mu ngalo ze, era olw'amaddu amangi eby'okufunyako teyabijjukira, n'ayanjuluza engalo.
yagenda okulaba ng'akutte akapapula kannusu 10,000 bweddu n'atunula ku kapapula ate n'atunula ku Namusisi naye nga talina kyanyega olw'okwewuunya. Oluvannyuma n'amubuuza nti zaaki zino? Kwa Namusisi nti zongere ku z'entebe z'osonda. Mbayiwa nassa ekikkowe eky'amaanyi. Yatunuulira Namusisi nga tamumala. Ate mu kiseera ekyo omutima ne gumwebbika buto kubanga ssente z'entebe yali azizizza mu byambalo. Ebyo nno siibisuseeko wano Kabanda Musoke kankwate eryandeese nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.